Yine barua jempandi kidabami abarabi kidemu katambi nga bagezako okwagala okugajambula gwe babadde bayita omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform omulongo Alex Waiswa Mufumbiro nga bamulanga mbu okwogera ng'olutata ku nsonga za mukadde wange Right Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ezize zirabikira ennyo mu mawulire. Baganda bange, simanyi oba ebbaluwa eno Mukama anampa ekisa n'esomoka lwera n'etuuka gye musula. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi, musajja wa Kabaka aterya ntama era ateemotyamotya. So nga ate era ndi muzira mu bazira. Ebbaluwa yammwe eno ntudde kisajja kikulu okugibaga era okugibaga nsinzidde mu constituency ye Bamunaanika mu disitulikiti ey'e Luweero. Nsooka okubeebaza ennyo emirimu gyonna eyo gye mukola era mundabire ennyo bannamasaka nti bansula ku mutwe nga bitontome kuba twatta omukago mbawenga ennaka kavubwa aliwera ate bo mugwe kkumi n'ogumu bampeereze ng'enseenene. Baganda bange, anaazina obulungi okukumba akuleka ateraanyeenye ku galiba n'okudda mu nnyama supu awolenga bw'osikambula, nze siibirinde kannyanjula omwoyo ekiguwalabanya anti emmeeme gyesula ebigere gye bikeera okuyitira. Ndabye akatambi kamu wano nga bwagala okubeefuka, ndowooza teba kuba kkanzu nti eneebategula, twandirabidde awo ng'ebifuba bibabuguma, naye ekifaananyi engeri gye kyassa ensekerere kamba nyumirize, amaanyi tegali asinga embazi yeewaata ettooke lye tuwoomerwa, olaba mu mugajambula omulala ekkomera ne libeegabanyiza. Bataayi bange, mpandiise ebbaluwa eno nga yonna evulubanya omukwano, anti nga ndaba ekkubo erikwatibwa libunye ebifunvu, tetukoleeza oluyiro olunaatulema okuzikiza. Yali muyimbi omu wano nzijukira yayimba nti asula mu birawuli ebingi ebyatika okukamala, tasaanye kuwakula lutalo lwa mayinja oluyinza okuzaasa. Kituufu omuntu alwanirire munnaamulaga omukwano, naye nnwana twawulemu ezooleka obugunjufu era nsaba nnyo Katonda mw'aba atulungamizanga omwo. Tukyafunye omukisa nti bannabyabufuzi baffe bo bakyafunye ku kacyansi akatambula nga beetaaya ne wabula awalalira, wadde ng'abamu bawulirwako ebikolwa ebiterebula abalonzi, naye singa baali babakolanga bwe bakola abayimbi, obucupa ne bufuuka obucupa abambi n'obasaasira singa musite mpaawo n'omu akyakumba. Baganda bange, bannabyabufuzi abo bonna tubalaga omukwano, buli omu mu kibiina mwasinziira gy'atuweereze, naye ffe ng'abawagizi abakuba enfaakaali tusaanye tuwagire nga bwe twegerera ne we tukoma, twewala okukola ebintu ebitufuula bayaahe kuba jjanja b'omulwadde mwattu si yamusikira. Ebbaluwa eno sigiwandiise nti oba mba gyevunye, naye nnengedde akabi akalijja eyo mu maaso singa tutandiikiriza enkola y'okwegajambula olw'enjawukana z'ebyobufuzi ze tuyitamu mu nsi eno. Sisuubira nti eribaayo munnabyabufuzi alitaakiriza oluyiira nga lututumuse. Ku lw'obulungi bw'abannabyabufuzi buli omu n'enzikiriza ye, ne ku lw'obulungi bw'abannansi buli omu n'endowooza ye, gw'otokkaanya naye ekigambo eggumba tekirina obula, naye bwe tunaatandiikiriza nti twesotte ngumi nti lwaki oyogera ku wange leka nkukube entiisa, tujja kuba twetyabidde akalimu munyeera n'alumanya ne saalumanya fenna tuli baakuwoloma. Nze Maseruka the Poet.